nga 8/10/11 omwaka oguwedde omugga waswa mayanja Ggobero ogwawula eggombolola ye kakiri ku masuulita mu disitulikiti eyeewakiso gwawaguza ne gwonoona ebintu bingi ng'abantu babiri baagufiiramu gwatwala olutindo ekitundu ne kisalwako nga tewali asobola kuyitawo. Kampuni ya China wuyi yatera wabantu olutindo olw'ekiseera kwe babadde bayita okusomoka oluvannyuma lw'emyezi 8. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku byenguudo mu ggwanga ki UNRA kitandise okuddabiriza olutindo luno. Tutambulira mu kutya abantu baffe nga batukubira amasimu nga bajja ku ofiisi ngwegamba nga bali mu kutya. Naye njagala okwebaza buli muntu yenna alina ky'akoze. Omusasi waffe waatuukiddewo ng'ebimotoka biweetiye bitandise okubomola olutindo olw'ekiseera olwasibwawo abatuuze basobole okusaawa ebigoma. Ssentebe w'eggombola ye Kakiri John Bosco Sebandeke asiimye aba UNRA ne disitulikiti ye Wakiso olw'okuwulira omulanga gw'abatuuze ne bavaayo okubakolera olutindo olw'obuwangaazi. Weezaako abantu baffe bagenda kuba bakakafu nti ddala tebagenda kuddamu kufa. Naye era UNRA njagala okwongera ogisaba mu financial aid dako. Luhuze kuchoteka o bridge. Kwa abo tunulida muga gunoe kwa uwagula. Masuri ita kwa wagula. Ne wane dambwe ne wane gobe ne guwagula. Nebe kwa tuke busunjo lako walo bridge. Aurechaso boka. Uweta vwetulina. Buberewa bridge. Wange ngeri jetuaso kufuna maza manji wegatu. Wandye sangange era tufanananga abebuduuda. Agamba omugga lwe gwawaguza gwata abantu babiri era ababeera mu kitundu kino n'abakozesa oluguudo olwo babadde ku bunkenke. Akulira ebyenguudo ewakiso Sam Mwesigwa asiimye aba UNRA olw'okubadduukirira kuba disitulikiti ebadde terina ssente zikola lutindo luno. Era batandise okukola omulimu omulungi okutereeza mugga mayanja oyo. Tulabe nti tewali weeraliikitibu bwonna ku luguudo olwo ab'ebidduka nga bayitako okulowooza nti tebayite. So bannaffe aba UNRA tubeebaza okudduukirira omulimu guno okulaba nti obuvune obwafunibwa ku migga gino butereezebwa. Kizawire yakusekidde eggulo lino ku lwa Bukedde TV.